Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wachaiti chaiti YouTube channel ya Fate embassy mugene maso njega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video katona kolwairo njega tutunulire ensenene zino njega de tutunulire ensenene ensenene zatanisa okujanga ziwulira ddala mu kibuga obuzibu bw'ensenene zino mu baana abato. Omwana omuto yeetaaga okugerera ensenene z'olina okumuwa. Ate ekirala kyetaagisa omwana omuto omugireko ekitwe kino ekitwe ky'ensenene ebiseera ebisinga abaana abo bwe babigaya tebabigonza. Wagezaako okulya ensenene nnyingi omwana oyo omuto ebitwe bino wabira tabigonzeza bulungi oyo omwana omuto kwega bifuluma bimuyuza emabega. Bifuluma bimuyuza emabega nga nokaba kati n'olwekyo mwino fuba okulaba ng'abaana abato afazaali mubajjireko ebitwe bino eby'ensenene mubawe bino ebyowasimbawo olubuto ekijja kuba kirungi nnyo kuba omwana oyo ajja kulya ensenene nga mpitirivu atakusumbuwe olw'ensonga nti buli woziryanga nnyingi ekitwe ebitwe by'ensenene ebyo buliwo ogenda emmanja okufuluma bifuluma bikuyuza, bifuluma bikalabula. Osobola n'okujja n'omusaayi bulungi nnyo era abaana abato buli wagende manju asobola okukaabirayo olw'ensonga nti ebitwe ebyo biba bimukalabula nga bifuluma. Kati n'olwekyo mugezeeko okulaba ng'abaana mubawa ensenene entono. Ate ekintu ekirala osobola okumuggirako ebitwe n'omuwa olubuto lw'ensenene. Kijja kuba kirungi nnyo. N'ekyo njagadde nkibabuulire nti mulina okufuba okulaba nga mutunuulira abaana bammwe nga mubawa ensenene ezo olw'ensonga nti ensenene za bulabe ziwoomera nnyo abaana. Kati omwana oyo waziyitiriza n'azirya nga nnyingi zisobola omulwaza bulungi nnyo olw'ensonga nti mu kufuluma eno emmanju za bulabe nnyo. Mulina okwegendereza nga muziwa abaana bammwe okuzirya, mulina obbapimira, ze mulina obbawa. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel ya Fate wachaiti chaiti YouTube channel ya Fate embassy mugene maso njega tako kigenda kuba kirungi nyo n'ekirala likinga video mbere bulungi mweraba.